Alright, Uganda Lifestyle. Mukwano gwa mu Emma mba ntuse okubanga tuchikwasaganya abantu bo ku Dorina's Hotel muri mutya mikono jange muri mutya wansi hotel ya fetu singo kusinzira nga tukwasaganyiza ebintu bya fe abamu kwa sponsors ba fetu sama kasete kakati abe Dubai na Abu Dhabi mwe muri dempanga this time around mtabani wa mwaja di mvubuko ono bambi okumanya ali so blessed ejo twageze okutuma bintu bya kafuna nembi balaga bulungi nnyo mbange tono bwatyo aweredua ndoza anga tano ne mukaga oba mukaga ne musanfu ram no nya competent sentufu agenda kuba performing a Dubai then Abu Dhabi gulire ya mayi nyo lino era dunjo kuulira by the way dunji nyo cause this guy ku miaka jo musanfu agenda Abu Dhabi kuyimba so abe Dubai mulinde fresh kid sawa yona agenda kuja performing leyo kino kya mayi nyo mwana no banange era agenda kuba bakube music Sijja kwamba isizawa kalangu kamwe mpola mpola DJ Rambo nobo nonyeza ko nompa ku dola nindi yako kalangu kajja kwa kutuka ko nengeze nakusomeza mogo mwezi oguja fresh kid agenda kuba ali eyo era mu mulinde mwe nabali Dubai nabali mu Abu Dhabi nenga ngovude kwecho ye tata abadde yakaluba muko ndi oluvanyuma lokubanga yali yakaluba nga yagala kulemera mwana nga bita byangu olawulide nti omwana agenda Abu Dhabi na Dubai kukuba mukire Kota ata manager oliwa na amuita mbwangu dala manager Francis ndi bali consilinga maudile marunjo kwa kutusa konti manager wa Fresh Kid ni tata mwami Paul ne Mr Francis bakanyiza kungeje bagenda okwasaganyamu obulambo no mwana tata akiriza sigale mu managing obulambo mwana kusomero then bikotagane music ndoza walo ya muzuku siza namuga gundi wetereze no tawo tukubye munaye mwe bale nnyo mulwanide wa mumbade ngamba laba ngate muwanika musobudde kuteka ya amanyi manager ni tata ni bakanya buli mwama nyecha inokola manager agenda ku managinga Fresh Kid tata managinge Senyonjo Patrick ye mutabani woli Fresh Kid ye mutabani wono manager so for that case bwe kutebeguli bido bende ebyabade bifulumye nti manager yabade asaze wachi umule of course yabade anyize ngo omuntu na ingizawo omwana omutogo bayita Rema Kirabo na amuleta mwana kubarap akayimba ke Uncle Wycliffe ajakabatera mukaulire muko akayimba akakake takafurumye yadamulese sebo ajaze agezeko kugapinga edibu ya Fresh Kid ngesonga za Fresh Kid zongedde okutama ngatata alabi kazi kalubidem naye maudi de marunji mwe nabagira Fresh Kid nti tata ne manager Francis bamaze ne betereza wesho chigende maso Francis yasainize emyaka 5 emirala nono mwana on terms on conditions yeze yesabide ezi favoring omwana okubanga talent ye egenda maso kino kirungi eri omwana ono aneri manager okubanga kino basodde okubanga bakituuka ku kigenda kuba kibateeka wala nnyo nnyo ni ddala so mwebale nnyo mwena basodde okulanda talo luno tululwanye okuva gye lwava combined force you know eno jembera namwe gye mubeereyo nga muwandula omuliro gwa buli kika muzodde okubanga muyamba omwana bambi kirungi n'abako watuuka yeah that is the case so enkambi ya Texas eri fine and kawa mukwano wange sekito oli otya sechi Tony Irene babuzi zako kampu mule mukone Edgar Wycliffe sali tulabate ebigenda maso